Madamu tomala budde guno kasita naguyingiddemu ne bw'onaasasula ebiyaaye nze ndi wanjawulo mwamuteeringiyo ogenda kakasa nti nze no amount of intimidation eŋŋendako. Let me tell you, you woman, oba obadde olowooza biri by'obadde ogenda okabira ewa bannakiwala mb'ofuneyo ebisirusiru bijje kuno nga biteekako ebivumo. You're just joking. You don't know how you're even emboldering me more. I work best under such. You try your stupidity ogenda okumanya, and you'll tell us ani yakwata omuwala oyo. We will see who will have the last laugh. Ojja kakasa nti buli gw'obadde okubira naye amanyikiddwa ne bw'obadde osasula to destroy this man's image mu mawulire. Even the first people you paid, you will see all the records. Bweweetambuze ku YouTube channel eyo gy'obeera nga bw'olayira okutta ekitabo ekitukuvu, abo nabo basasule. Can I have a pen please? Ogwo musobola gusaagiramu nga ffe situguliimu, ekyo nkibagambye. Thank you. Very good. Obwo buziga bw'emmese bwe baali beekaabye, buziga bw'emmese bwennyini. To con the public. So, we have written eri embassies zino ez'enjawulo zigenda kutubuulira ani yali agezaako okutraffickinga omwana ono. This is not small. We want immigration etubuulire mu file ky'omwana ono we yafunira passport and what the purpose was. Muyinza okuzanya n'abantu ba mediocres. And you are going to tell us the proliferation racket eyo gye mubadde mwogerako, and anything that deals with human trafficking, okutambuza abantu. Even WhatsApp can give us the records of your conversation. Naddala ekyo kye babadde bagamba nti muyisa abantu bye mubadde mugamba nti ku border ya Mexico. Who will know? Who will know? Who changed the names? Batugambye waliwo amannya g'abantu be yatwalirako abaana omwami oyo omu ng'apapotinga nti baana be mu United States of America, but we will also know. We will also know.